Abalabi mwenna abadda mix media mwebale kulaba amanya ne dobozi Uncle Sech president we Masaka City tuwerabira ku subscribinga tuwerabira ku sharinga video yeno eri mukwano go ate go mpya subscribinga oberengo funo obaka butuba taddeyo wano ku da mix media tuwerabira mamizi Hafiz boutique ngasangibwa kakeka mengo ngalina engoye ezabasajja ezabachala ezabana sako nebyo kuzanyisa byabana ate gwa yagala okulanga na funo ku da mix media kuba 0755852352. Leero mbaleetedde David Lutalo oluvannyuma lw'okuvaayo n'alaga ebyobugagga bye. Baamuzaalanga 8/03/1986 mu Luwero District nga maama we ye Mansitula Nassazi ate taata we ye Lujja Robinson. David Lutalo yatandika emisomo gye mu Kikunyu Primary School oluvannyuma ne yeega ku Balita Roji Primary School gy'amalira ekibiina eky'omusanvu. Oluvannyuma yeegatta ku Kasana Town Academy gy'atuulira senior 4. Teyakoma awo ne yeegatta ku busi ya Grammar School gy'asomera senior 5 ne senior ey'omukaaga. Mu senior ey'omukaaga eno teyasobola kugimalako nga talina ngeri gy'akwasaganya mirimu egy'okuba matafaali n'okwokya amanda n'alaba nga bimumalira budde n'asooka n'abyesonyiwamu. Yatandika okukuba matofaali wamu n'okwokya amanda mwe yajjanga akasente ke yatwalanga mu studio okulikoodinga ennyimba. Oluyimba lwo lwasookera ddala eno yali hiti ng'agikuba mu 2008 oluyimba lwa Kapaapaala. Mu 2007 David Lutalo atandika okuyimba okuli Kapaapaala ng'oluyimba luno yalufulumya mu 2008 nga ye yalwewandiikira era yaluwandiika ali mu senior 4 oluvannyuma lw'omwana omuwala okuyitawo mu compound ng'abigula era kyamumalako ekyewungula era oluyimba luno luli likoodinga lwamumalako emitwalo 6 ng'ali ayinako omutwalo ogumu gwe yasooka okusasulako n'addayo anoonye emitwalo 5 ajje amalirize oluyimba. Oluyimba luno yalulikoodingira wa producer bamuyita Mozart Records yali koodinga oluyimba luno. Bino bye byobugagga bye byatulaze. Ekisookera ddala muyimbi era yetegekera ebivvulu agiramu ddala ssente eziwera. Ayimba ku birthdays, ayimba ku mbaga, okwanjula, okukyala saako n'ebivvulu ebyo bya banne abalabi gye baba bamuyise. Ettaka okuli farm kwalimira ennaanansi, ebitooke saako n'ebisolo byalundirako okuli ente, embuzi n'ebirala. YouTube channel emuwera ddala ssente eziwera. Brand ambassador wa MTN ne Airtel, CEO Wanda Hairs muno agiramu ddala akasente. Ayina studio ekola ennyimba gye bayita double key era ng'asingo kugibeeramu basingo gikolamu ye producer we producer ya Reddy ng'eno gy'asingo fulumiza hits ez'enjawulo. Ndowooza David Lutalo agenze mu namba 2 okubeeranga ne producer owuwe wano abadde asingo kikola abadde Bobby Wine, Robert Kyagulanyi Ssentamu nga n'abaproducer ab'enjawulo okuli Saddani Magic, Tony Woz ne Selector Devi ne ba producers abawerera ddala. Ayina rentals namu ajjamu sente. Apartments namu ajiramu ddala akasimbi mwana wa maama. Plots azirina mu bitundu eby'enjawulo. Ennyumba nayo ya maridadi ng'ebalirwamu ddala akasente akawera. Emmotoka nazo ennungi okuzaama okuli hali ya open roof. Ina abaana okuli Scott Lutalo ne Chantal Lutalo basinga ennyo kulaga eri abantu era betusinga okutegeera. Mu 2016 yawangula award eya best male artist High People Award. Aina ni Howard endala nyingi nnyo za wangu de tobala mwana wa taata. Lutalo ayagala nnyo okuzannya omupiira, okulaba filimu, okuzannyako n'abaana be, okuyiya ennyimba era n'ennyimba ezimu azeewandiikira saako n'okuyimba. David Lutalo azitowa obuwumbi 8 mu bukadde 9 sente za Uganda. Tuwerabira ku likinga, commentinga na ku subscribinga de Mix Media. Tegwo mpya obeera olina okukoona ku kadde osobole ofuna obakano tuba tutaddeyo. Tuwerabira mamizi Hafiz Boutique ng'esangibwa kakeka mengo ng'ayina engoye ez'abakyala, ez'abasajja, ez'abaana saako n'ebyokuzanyisa by'abaana. Ensawo ayina empya ezo eziva mu France, Germany, Japan saako n'ebitundu ebirala. Kasagaddewo nkutumiddeko nnyo amanya ne dobozi Uncle Sech president we Masaka City. Mubere abali baffe abalungi abadda Mix Media lekuli eno amami Hafiz Boutique ng'ayina ebika byonna eby'engoye, ayina ebyokuzanyisa by'abaana, ayina obusawo bw'abakyala, ayina buli kimu, nigina butoopu, empale z'omunda ez'abakyala, bubayika bonna bonna abulina. Jangu tukuweereze ng'asangibwa Mmengo Kapeeka okulina na Mutesa wano University.
nobo inayo mwana muto zonna engoye azina ebyokwe unda byonna bumweka ku lipstick nobo yagala kusuula delivery wali wabwerere wabwerere okutusiza we wali omusawo bonna we buli byonna ebika by'omusawo byonna abirina nga biva take Germany, Japani, America, Bungereza, Switzerland, bonna abirina buli kika kya lugoye kyonna kyoyagala n'omusawo bonna butoko bonna bonna abulina engoye empya weziri free delivery oba oli luddawa n'oba oli ggulu tuzikutuusaako engoye weziri byonna ebyokowunda byonna byonna weebiri n'ebyabasajja weebiri ebyabakyala byonna weebiri oyagala t-shirt ng'omukyala ajambala nga n'omusajja ajambala ng'olinawo kashuwa kagenda kujja ku weekend kambalemu byonna tuliina nga tusangibwa wano mmembo abalabi baffe abadda mixed media tuwerabira ku likinga na commentinga na kusubscribinga mubeere bulungi mwerabu Uncle Sage president w'e Masaka ni am tesabro university mami happy's boutique tunde byabakyala tunde byokwekolako eye pencil lip balm byonna ebyo mubimanyi make up kits byonna byebiri wano tutunda t-shirts ez'abakyala tutunda t-shirts eziri unisex ng'omwami ajambala n'omukyala ng'asobola okujambala tutunda obusawo tutunda bushoulder bags tutunda obusawo bw'oku mikolo tutunda ensawo z'abakyala abakulu wano ku mami afis byonna webisanga ntunda gi bei nsamsambatiya bei nsamsam tunda crop tops tunda free shirts tunda boss shirts byonna wano ku mami afis engoye nzimikisinga ntekamu second hand ya ziri first ntunda leggings tunda bunikas wakalira ku saidi y'abaami tunda emisipi tunda boxers bei nsamsamu temutya wano ku mami happies niya Mutesa Royal University for more information contact me on my phone 07 08 93 99 52 mami happies bye bye kogadde ku nigina tunda nenigina badde mwerabidde badde tunda crops tunda bunigina bw'abaana abato ku sente entono nusu kakaaga tunda ez'abakulu musatu ebiri ebiri kitundu crops ez'abasajja ez'abawala mujje mutuwagireko tutunda zishekt delivery no delivery is free but we deliver okay?